Baby, I'm so sorry. It's okay. Ne walabamba de nyumba. Walu wano msajia tutawanya. Aja kumacha emisana echido. Bulika sana atwe uubako. But I did not mean to do that. Anyway, it's okay, love. Just mbade ntidinga nebu za ntubana kozechi. Mbade nzize kuchima. Mkutuale kutugendiko out. We have some fun. Nga mpuri andi so so bwa de waka. Out? Yeah. At this time? Yes. At this time, bichi na we. Wama we are ready. Nene, agiwe galo kwenjera. Oh, baby, it's okay. Baba gosa zeo. In fact, mbade nde sebe muli. Wow, flowers? Kangeni mbide iti. Wow, I love that. Thank you. Welcome. Yeah, I love that. I can't wait to have them. Okay. Oh, yeah. Wow. That's so beautiful. Are they mine? Wow. What can I say? Wow, they are nice. They are nice. Baby, let me go and prepare myself. Fine. Caleb. Caleb. Video ka manya bade ni naka video ke mulaga nawe no kiriza agi zani no buja sagala sigatika sigaba na musajji made iyo so chi pata na gambo handi handi brenda hatiye cha manya we chibadde ochulaga nyu mwegaidira mleke. Okay.
mulese. Bino byonna mpadde byaki. Onnejjako. Muntu nakusaba ekijiko kya sukaali kimu. N'omuwakiri wa sukaali. Ompa genda kola dduka. Naye muwala gwe, okyali muwala muto nnyo. N'okatunuulira konna. Kalabe tukamayina kwekola ku bisige. Uliawo oli muwala muto nitumayi kola kisige. Kala listi yemimwa. Gyandibadde tegiriiko bimyofo. Naye n'omanyi okola ekisige. Kalabe konna. Kawanvuyirira ng'olusolo byo. Toddamu kummanyira. Bujo byandi agwa abimpa. Kalabe. Kuna kagenda kakunamira ensi. Toyina kyoli. Kalabe. N'obuntu bwasejja butwala. Bubo butwale. Toddangamu okummanyira. Kabineweesa. Kasiri wa. Kambitwale. Owaye. Ate oba tobyagala wangambye mbitwale. Wala tosaagako. Tumanyi kusaaga ne tubadde tusaagamu. Kati kye ngamba. Olinayo kagaati. Oba akawolo. Leti ndieko. Ate oli mulungi. Oli mulungi mwattu. Anange. Oli mulungi nnyo. Osinga oli Muganda oba Muganda oba nnyoko okyo. Kine kinene ekyo. Nandeka ogwe. Kasimolo saizi. Nabasajja tebala. Kati ne bwogenda. Neyanziza neyanzege. Anange. Thank you.